Inside Story Uganda, real source of political updates. Nti gwe kabaka baga mulwadde gwolonkinga kibiina kiyamba baana balalu. Where would you be? Where would my wife be? In the hospital or launching something else? It calls for concern. The conduct of Nabagereka is what is causing excitement in Buganda. Where would you be? Nebo yalibadde nga mugenza kuchakalira mwalibadde mwembi. Nebo abamulwaddera mwalibadde mwembi. Are you saying nti mwayau Canada? What happens? Omanyente president yo nagenda ku mukolo nga facility taliko. Abantu batandika okwebuuza. Ngitagenda nko ku mukolo nga tali. Abantu bebuuza. Kaso kimanyiza abantu. Conduct ya Nabagereka yerese excitement mu Buganda. If there's rumors circulating, tekabaka mulwadde. Where would his wife be? Nga alonkinga bintu, alonkinga bitabu, alonkinga ki? Mayiga yiba amufisa. Mayiga tajibu akani. Aya mujisa bata hadisi. Mayiga tajibu ako hadisi ya Musiramu. Omusiriki no mutamivu bate bajibu ako. No mufere. Jibu ako. Nabunga mbu muto. Enkanga kitegeeza buto. Mayiga muto. Nalabino omusajja ono nga bamugamba. Musajja yagambye nti ono musajja alime kubalimba nti muto. We are 60 years. He's 10 years older than Mhozi. Kati taba mu. Abavubuka yosh. Mwana kankubuuzi. Anyake nakujja mangu. Nebwekola otya kakati nzitokiraba. Nkuba amasuuti gange enkola ki. Naye nina akasuuti. Kati gwoli mukadde. Myaka gikulaga. Nkadde mwemeka. Ate tukugamba. Fwe mu psychology tukugamba. Tuyina kye tuyita mid-age crisis. Ntutandi kukupaminga enviiri nga Mayiga. Noyoko oyambala kirenzi. Empale n'ogisibira mwoyo. Olwana na bukadde. Noyoko paminga enviiri. Noyoko osibira empale mwoyo. Noyoko okuba latest obusaati bule. Emmotoka enkadde ne bagisiiga langi. Tewangula mmotoka za mpaka. Joke yafumbirira obujulizi n'abutegeeza obote. Anti bo wasini yafu yalowooza nga tibamini basiru. Wito yoka yagala nnyo okufuga eggwanga nerimulema. Katonda ti yali wasini yafu ye. Yes, anti bufisa kadeki. Ngataamini bo. Kati this man thought. Nti ayina ki abalugwala bakola ekintu eki kimu. Bakontrolinga amagye. Abanubi from history. Nti abanubi were good fighters. I told you nti abanubi babakebera emulambo. Bazuule oba banywa njaga oba banywa ki. It was discovered. Balina ekintu kye banywa. Ebakizuula nga tebalina kye banywa. Nga banywa walaji. Banywanga walaji oli. Nga omunubbi. Era Idi Amin bwe yagenda e Kenya mu mawu. Yatta n'abawere. N'ab'embuto nga abatta. Amini. Abazungu ne bali komeni nga tasaana mu magye. Mugamba omuzibu. So therefore, when you analyze Idi Amin ne Luwumu, olina okitegeera kyaba yeekera bano na bano bwe bakola bano ani ku bantu nakane akasokola enda z'abantu bakola ku kintu eki kimu tukiyita reverse psychology. Bwajja okufunyamu nakunyalamu oyani anyala gwe nkubere muteeka ku ttaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yenze Haji Aruna omusomi w'edduwa asangibwe Bulumaji ku luguudo lw'Ejjinja nkola ku bintu ebyenjawulo nga muli endwadde zitawaanya abantu ababulijjo. Nkola ku abo bonna abalina ebizibu mu mukwano. Bw'oba olina ebizibu mu mukwano jangu gyendi neeyonera nsobole okumalira ensonga. Nkola ku mikisa egy'emirimu. Nkola ku abo abaagala okugenda ebweru nk'okozesebwa amajiini okozesebwa saitwani ebyo byonna mbikolako. Osobola okozesa ennamba z'olaba ku screen oba okuweereza obubaka ku WhatsApp. Ebakizuula nga tebalina kye banywa. Nga banywa walaji. Banywanga walaji oli. Nga omunubbi. Era Idi Amin bwe yagenda e Kenya mu mawu. Yatta n'abawere. N'ab'embuto nga abatta. Amini. Abazungu ne bali komeni nga tasaana mu magye. Mugamba omuzibu.
So therefore, when you analyze Idi Amin, Neruumu, oyina kitegeera kyabayekera bano bwe bakola bano ani ku bantu nakane akasokola enda z'abantu bakola ku kintu eki kimu tukita reverse psychology bwajja okuniyamu nakunyalamu oyani anyala bwenkubere muteeka ku ttaka nakane n'olutwe lwako olina genda heege bwekye bakola bakuzanya reverse psychology ne bakulowoozesa kirala nti nze nina okubeera advisor waliyo sente mmeka lwaki obeera advisor naye nga nziridde mu bigere ye bamuwadde miliyoni 7 woofiisi ebadde Museveni ampadde omulimu n'ogenda n'omutwe gwo ofiisi tekyuse tewali mulimu naye bakola okumiwona engalabiyo era obakolere bwolina kubeera mbwa balina levo kwe bakusalira yene embwa yonjavu nnyo eyina kubeera ku zino sente 1.7 eri abe miliyoni 10 yo Museveni value gye yanteekako ya 1.7 era nkomewo mukolere nkomewo nnyo mukolere gwebwe babikola ani abikola ye singa mwana we ayinza omukkiriza namukola nti olwamaze okungoba bataddeko omulala ne bamuwa obukadde 7 naye nze ayagala ngendi wa 1.7 ndafiirwako mbwa gwe toyagala sente bulina we batukomya omuko era alowooza va mu famire njavu nnyo anyalimu nimu era nkomewaddemu animu gwe weetaaga sente nga noli bwazeetaaga ba omulenzi oyo mwasi agenda ekyankwanzi mbwaye apologize akyakalo nalinja kugitulikira komuntu naye tinja mutwala najja mbamaliridde okuba omulenzi oyo mugirewo ddala aleme kutuniamu nti tuli bitoli banyaffe batuzaala musetause mwali mutoiretaliokatunimu naye bamukube abewaffe okukamalaoka ate nti siryogerako naye ku nsi bukabulire ajja kutegula bateguza alijja yavula mukagaali kabalemu ejjogeero lyozamanya ku famire emyaka 24 alirisasula kakati ojoko atopoya anti kyekimu this man is vulnerable tuyinza omuniamu netumufuula ekitoliiko buli ali museetabo sakiniamu ate bwamala okiniamu netukikanyuga ate nekikomyamu tuddemu netukiniamu netukinyalamu ye strategy yaabwe bo bwe batambuzanga ekyo ojoko yalowooza ffe twajja tukoma luuma siteta obusiyi yakitaawe yakitaawe omuko mwajja mukoba luuma ffe twajja tukoba luuma twajja tunoonya mirimu gyabo paka sijja tuniamu twajja twereeta ebitoli bye abiniemu abinyaalimulira bwaba akuniamu towulira yayogera alina okuniamu nokuteeka mu ndowooza ng'olugosi akuniamu kimpowooze nga tewali awulira kakati ndabantu ojoko bwe baali strategy yemu nti yami oyita ojoko yalowooza ye muyigiriza okusinga baamini kati nalowooza okuwamba gavumenti olwo ayagala giwamba mwaka ki eya obete 1 ngo Amini tanagiwamba obete yali alagidde Amini bamukwate bamusibe awadani orders avunaanibwa eki omusango ogwo ogw'okwagala okuwamba gavumenti kati Amini afuna omukisa ono omukyala gwe bayita Hajati Anuuna ne Museveni yamugulumiza nnyo ne mutabani we ng'ali mu State House be batuniyo naye yali taniyo nnyo omuntu ani omukozi ani ku bantu yannyala paka leko kunze mukube mujjewo oli yalitaniyo nnyo ono yani munsi temunnaba kubaamu mukaani yange ono muka olaba ayagala okufulumula empala ani kumukozi nemukozi omuniiko omunyolemu omuka ayagala kuniika kumukozi nemukuba nemukuba nemumuza mulaba ku gundi ku vidiyo naye zino amazina mu ddiro lya jobu yasale yagenza namuliitako bitatulire muliisikali nnyo ankosamu bamuliitaka naye zino amazina mu ddiro ate nenkuma eddala asiranire eddala nenkuma ng'okuma akasaana ak'emyaka 10 nenkunama mubi bamukube bamumalire bamupawandagala envunyu aleme kuddamu kunia ndowooza emmando azigamba nti obukulu ono watuuse okukunamira ndowooza mukambwe ennyo nazo ne zanguwa ne zikola omulimu mangu olemeziddemu zikunamira takubwangako nga bwakubiddwa manda namulindo nayingira akaliijo myaka 9 nga anajovu najo omukanada najja namugamba muwese nemwenda namugamba
erisi mirundi za nuclear sijja kuwa recording zezo ne walikola tyo sijja zimuwa kubanga ejogole kwerisinzira kakati Amini nafuna omukisa kya anona namugamba government kyemvambaga nti ekwize snake bite bukyuka bukyusi nenga kumaze okubojja Amini nawamba government oyito joko bali bamutide mu parliament bwe yali atudde oyito joko teyafuna mukisa gudduka ng'obote yadduka Boko Obote Miri yasigala wano kalina ali nsoboka n'agenda n'amatiza Obote n'amatiza Amini nti omusajja muteeka mukazi muteeka agende asanga ebbaawe yayina intelligence y'amaanyi nnyo okusinga ku eno gye tulina bano bali basente bali basente okujjako magambo amayumba ge bazimbye ag'amaanyi ennyo so n'ekintu Katonda yakikuuma nabo baniya okunia ideology okunia ku bantu okunyala obutasiimu bakusasula mu nagisi kalensi nagisi sajja yaveewo waffe nenkola State House n'ekisikiro kya nagisi wakirizo kyetikka ukiyiwa wali okibayiira nogenda n'ekisikiro kya nagisi oba nagisi evunjisibwawa nzeeyo as worse than how I came abasajja baniako enagisi abantu abo bakola bayinza nakuziika waffe tubakuba amayinja teryani tubakuleeta mabugo waffe ngaogaliiteyoki nemuni omu bwe muti kubanga oli yazza emisango gye omukoyo yazza emisango desawoni nzita katukubaganeke nkutukemeko mwenda emandwe kubai ekubye kuwandakaze mu mpale kakati Amini awambye gavumenti yes kati Amini bwa nekino kirungi message nemutuukako nti omusajja awera buwezi tajja kudduka n'envunyu tambulire mu kagali kaleba paka ng'oteegudde ajja kutita alabe tira ku muteegola message emutuuse ejjogole mufumuuke mu nnyuma omwo message agifunye kizunza lutwanziremu tasobola anziremu tayinza kuddamu nali nkayodde kakubenga ne kasumba konkasu kajjo kasuka mu missiles oli tayinza kuddira akati nkugamba Idi Amini ye yawamba gavumenti nagiwamba si ye yagiwamba Moses Ali Mariamu bofisa baali bato abawamba this is why Nasuru Abdallah Semunenya nze tewali kintu kyonna kyenneeza baana bano obanga ono atuniako atalina gyava omusajja ono yakuza emyaka 2 ne mukyala we tewali weewaabwe yaliwo ava mu famire kyeri okani kuzaffe ziri prominent omulenzi ono ani amansula ennagisi nesizala we namuleka atunieko atunyaleko nabakola ki ekiniyesako emyaka 24 lwaki amansulirako ennagisi mukube mutugire mukube awandagala envunyu mu mpale kakati bano abavubuka baali bato yes Amini baleeta muleeta Amini yali mutiitiri nga yekwese nga neyekweka ebbomu naye nga bamukiririzaamu nti gwetulinawo enneemu kakati oluvannyuma n'ayagala akibajjeko kakati lubumu abwa UPC Obote bwe bamugjaako omwoyo gwamulemeramu ogw'okudda Uganda ng'ono bwatayinza kukkiriza talifugako wano tajja kubadibwatutta tukuba nkuba obutambi eggwanga lyonna nadduka buddusi negalubindize nga buli gyalaga abisangayo anti kati buli gyagenda okwewera emandu eba yaneddeyo buli gyagenda okwewera tayitamu emandu eba yaneddeyo ddenagisi paka nga akakanye ku ttaka obujozi ne bumuggwamu kakati nkugamba luumu nti Amini yali awo 789 yali alaba nti gavumenti yagenda ng'awulira Obote bwadduka yagenda banne be yali nabe Singapore bonna bagenda gundi group teyadda kakati after time bajjanga omumu okomawo ne Uganda William Kalema baani bajuise bugwawo baani like a delegation febe twatuukanga yonga bano abaali banafe abajevuno nga balina amayumba gaabwe e London gwosula mu hoteri ate nga bakuwadde dola za mukokoteeni ekiri waggulu waawo ekiri mu State House bali bajoga kati omukokoteni nze nkutwalewo State House egufuna etya
bagusoloze no abasajja bonna batunuulira tebalina empathy nti omusajja ono atukolera naye tumuniyako nange baniyangamu niyo bawasirika nnyo oli mu state house omukoyo lya nti namulabanga ayina engatokato kajja kano koluwumu nakavuka kamensi yawona omutta omwana nali mutta emirundi esatu benyondo nono nali muttira ekyankwana temumalewo kubanga nali mbayinako obusungu bwe batamanyi obalama mbakalubiriza obulamu paka ensula ekategedde tukalina kuba bukuba ne mulamu wako gwe kaleeta kawamba amalwale nenobuleegi ne kannabuleegi bakakube bakattire kakati Amini ategeera nti gavumenti eganye Obote adduse ne delegation ye ajiwambe bali bakomangawo omu ne bayingira mu kati ne bategeera nti bwe bakomawo Amini yafunamu abantu bajja kugwamu amanyi nti Obote takyadda bali kye bakola Tanzania ne bawandika Malaysia Sidame bali bali Malaysia ono omulenzi ayinza kuba kitaawe yali wa UPC e Busongola kubanga ejjogo lyonna lyajogamu n'okunia ku bantu n'obutafayo mbunze enfengwe sikusoledda lugenda nenkumalirawo ddala n'obujozi bwo kandi ne bakakuba entwe ne bajaasa kakati ne batandika okuwandiika amabaluwa weebala obuyambi bwetuwadde bawandikire no ba prominent politician but Amini yayina an effective network mabaluwa bagasoma mu post office bakola batya kibalaba ne post office bagikomezaawo waliwo yakiguza kikomezaawo akibbiremu mboyina okubeera ne postpadna ensimu gibbye nnyo naye obusungu obuliwo ngenda omunoonyereza mubuulira abantu aliyita mu ttaka tajja kuyita ndowooza wali veni bamugaa nti kiteekewo ki post office olina okubeera ne box kuki ku mulembe gwa internet tuyina mailo tuyina biki minisita akwata post office yakakiteekamu sente meka mulenzi post office wali veni tekyakola waliwo ekiguza akibbiremu abantu fe tuli koodinga mujja kulaba bayingira ebinya bimese mu nsente kuva ate teri wala gwelaba ogera babasuubuzi bamuleeta ebyo bya post office kuba wakyaliwo ayina akabookisi waliwo ekiguze nagenda mu revenue abo bonna bali ku lukalala baliira ku mpapula kakati bataniko omuntu ono yojja kuduka kuba banoonya sente zakuba mukozi zaabwe ono yojja kutuma aliba yaweereza ddwa erikopota naye basigadde mipiira gyetwakita wala gyegijo bulinnya ibajja musitamyamu bakasitamyamu nolutulwako bakusiba enjegere bakukoleze kuyiringiti mukulu tamalebe munakwata obuyinza simanyi tiwanabaawo omuntu anaaba omulamu ate mukozi bwakwata pawe bise bibeerawo naye baluuni yeyabike era alina omwana mukama adduka ng'entweze bazokeza mu factory mudekikabudeki abakutte enkoni n'emikono bazabba amatanengi olebentwala gye bamutwalamu bano baali wagidde mukozi mukozi provide transition ne oyo ku bantu oyo ne bamala bamuvumbagira kano katta abantu akaseeku kano kavampaya ne bakayeeza mukulu Tamale kambuzeemu mukama n'akuwa omukisa gavumenti n'ekyuka omukulu oyo ne musinkanamu bwe muti tezidde okunywa yerenga yakola ebikolobero nalowoozamu lisawuni tetebo sijozigisawuni tolizikwatako ejjoogo eryo ndikufuumulemu n'abaana bo n'abazzukulu balitegeera kitaabu yali afa ejjoogo eryo mulenzi gwe kandi kukuuliremu ddala onzite abantu bategeera nti n'okudda Obote yafuna Amini yafunamu batandika okuwandika ebbaluwa nti webala obuyambi bwatuwa kuba Amini mwetemutegeera abayizi eri n'abangereza be bamuleeta Obote yali ali ku Rhodesia South African political trade Singapore zikakati ali Singapore bano abazungu ne bagamba Bungereza Obote tumugyewo Obote olwabakoze eki anti ayagala okukyusa ayagala avumira South African bagawo obwetwaze anti Abafrika bye babeerangako Lutiriki ne Gaddafi Arabism ne bamugobayo talina kaayina okudda mu Afirika bamala mugoba mu bawalabu Gaddafi yakyusa ebitabo byonna ebyoluzungu n'abijjawo naye nga gali amawanga tegamulabawo agabago nadda eno gyanaaniyo ng'ona alowooza okulya ku bantu kakati olwo
batandise okuwandika ebbaluwa abasiima ng'abakwata Amini ne batukuuza emmwanyi zonna ewaffe twakola emmwanyi e Masaka kutta ekonomi ya Amini kuba Amini yafuna buumu ng'olwo bagamba nti emmwanyi muzikuule tekirina katale nga tebali tebaagala Amini bamusibyeko boycott kakati Amini bwamala Amini yali musajja mugezi ti bw'osoma akatabo bakayita Wayne Uganda akatabo ako bw'okasoma kakulaga ti Amini yafunanga ebyama e Tanzania kabineti ya Tanzania nga byeteesa nga abiina abatanzania babisanga mu state research bureau endakasero omuligiso ekitegeeza mu baatuulanga mu kabineti mwalingamu abakaasi nga kabino si nakalema nakalema emirundi muwe nazikuba munika abantu namasole babwa sente aba bakazi bazibba tebazibawa ekyoyinza kuntwala wa sente wasikontula ndikayo wewale bikonga natusaba musebe tosabayo sente manyono ono yogamba erichi mirundi nagoba nakalema nagoba yagoba kadala nagoba naye obutambi bujja kufuluma ne bwali kono tyo is going to be haunted by this butambi sera butuyizirayo anezemu emyaka 28 naye afuwaza family abaana batujoze banasoma bakyaddayo okusoma bamukunamira nobakera kukunama abaana bamukunamira buli lunaku bamukunamira afe Allah amujjulule amutte bubi abaana bakunama atwavuwaliza buli kasente kankonana akatwala mugenda kulya mwenda nga muga nti nedda ekyokulira bakwitirira nokubeera mwanda weyozinga muweweetolwekigambo kiyitirivu siribeerako mwanda badde simanyi nti n'abaana nabo olutalubaana bakolima n'abazzukulu bakolima tuyina olunaku lwetumukolimira netugeera netugenda ku nsozi netumukolimira alla mujjule tufune emirembe wabeerewo gavumenti endala omulenzi oyo atujjaku obujozi bwe bwezatuniako kakati tuddeyo ku Amini ani nkuga nti Amini bano yabattanga beyakwatanga nga bayingidde mpola naye Obote yayina amakyalizimu Obote waliwo lwe yasindika abasajja bawambe ekisaawe eky'Entebbe nga bayita ludda ne bagwa mu nnyanja ennyonyi baali balowooza nti Amini munafu so nga Amini yalina ekintu kimu Amini was a killer naye abantu yali abazimbyemu omutima nti Amini atabamulwanyisa abatamulwanyisa tabalinaako buzibu the innocent people felt safe ate nga n'abalina ssente zaabwe bazirina kakati the second point nti atabamulwanyisa ekyokubiri ku Amini nga bwakukwata nakuga nti oli muyeekera nakutta namwandu asigalawo ne property ezo siringa nga yabba buli kimu bano buli mugagga afa obugagga bwe babutwala ne babweddiza wakiri bamuteekako amabanja that's the problem ekibubeeza worse than Idi Amin nti Idi Amin yakwata bene kiwanuka obugagga bwe bwasigalawo kituufu n'amayumba ge gonna ono kagimu yabitunze byonna byasigalawo why Amin yalina kyebayita gundi tukizeko yajjanga ugwayekedde abala n'abaleka tezibanjekera emmotoka yo tebanjekera mukazi otaba muyekera n'abaana naye Kalule Kagodo yadduka nti FM muyekera yalina edduuka mu Kampala bajja okumukima nga mulimu omwali nga mulimu ne mukoddomi yali azze okumulabako kumukyala bonna tebaddamu kulabika bafiira mu Argentina House Kazinja MP muwala we yali akazaala ng'omukazi okulabya okukulisa mukazi w'okuzaala bamuyoleramu teyaddamu kulabika n'omwana w'essomero. Katonda wange. This is what makes Amin better. When you compare the way Amin carried out executions, kakati ate Amin najja afunye mu kintu ky'abantu ti every government can bite esobola okutta si kitegedde ti buli mukulembeze bumukwate noyagala mukwate mu ntebe ye akujjawo yali alowooza nti emisango gyajja Junior Muhoozi ngoyo Junior mwana tekisoboke toyinza nako Junior kusomola mpale gunia mu kabuli yako emizimu gikuba negikumalawo n'obujozi. Nze nange sikikiriza okunyamu awo oba olugunidde bakyamu gondi
tebano bakuliza lumu. It's not the only one. Ben Kiwanuka bamutira ki. Ben Kiwanuka naye tamanyi bwe yattibwa. Anti Ben Kiwanuka problemu ye yali emu. Omusajja yali muzungu ng'asomesa Makerere University. Kati omusajja oyo n'awandiika ekitabo The White Pumpkin. Ensujju enjeru. Ensujju enjeru ng'agamba bazungu. Yali agumaani. Conqueror of the British Empire, the last king of Scotland. Emizannyo bagisanye. Inagiwulirako ekyo. Anti Conqueror kyali kitegeeza nti afuka Bungereza. Conqueror of the British Empire. Kati batandika omuvumiramu. Kozi ami omusajja oli tamanyi kutayipinga. Abitwale ew'omuntu ku typewriter abimutayipingire. Intelligence ya mini yali everywhere. Bamuyolerayo. Ono abitayipinga yennyini yakola olugambo. Ne bamukwata ne bamutwala e Makindi. Kati olwokuba yali muzungu n'agamba nti bampeho habeas corpus. Osaba kooti Inspector General Police n'aleeta omuntu ogyali. Yonna wonna waali. Kakati Amini n'alagira abasekani ne bamuta e Makindi. Ben Kiwanuka akola ensobi. Ye psychology ya Ami eya Mariamu. Okumuteera eyo e Makindi. Kooti amagye tegalina buyinza bukwatana busumulula. Mumuleete wano mu kooti. Ate be bamukwata lwaki tebamusumulula? Anti kakati Kiwanuka yali ayagala kooti. Okola bamubulamu ekizimbe ekya kooti. Nti yali agamba Kiwanuka. He was adhering to the rule of law. Semumuteera eyo. Kooti yabalagidde mumuleete. Ne bamuleeta. Katumba Wamala yaleetako omusajja omuwa FDC. Bamuteera mu kooti public n'emanya amaanyi ga kooti naki. Kati Kiwanuka abagamba mmwe temuyina buyinza bukubatanga amagye. Mariamu ngwagamba eno embwa gye twaleeta obuleesi wa. Embwa? Yes. Agiyita mbwa? Yes. You must know the psychology of the people. Nti bawamba gavumenti mumwenna abaliwo. Kyobulaba nti nono atuniemu kuba tubakola ensobi tetugenda mu State House tuyite eyeggwanga. Ye twajja tugoba Luma atuniemu atunyalimu. Kati Mariamu ngwa atabukira Ben. Era Ben Kiwanuka babulya Kinyata. Obate gundi Amin namugamba nti tuwano ffe. Gamba nti amagye ga Tanzania ge gabadde gakuwambye ffe tukununudde. We kidnapped by Nyerere soldiers. Yagana ne bamuta. Ani Ben Kiwanuka? Yes. Yagamba cannot tell a lie. Yali alowooza nti Amin yamwebuye. Yamugamba, you say the Tanzanian army who are operating illegally or agents are the ones who have been so. You have been rescued by the Ugandan army. Kati nga lwaki tayogera? Yagana. Yali mukatoliki nnyo. Mazima na bwenkanya. Genkugamba nti abaafa mu bintu ebyo. Twalina gundi Kerementi Kiggundu. Yayina akatabo kenkugamba nti akatono akeewaza. Kakiredde n'eddwadde. Yes. Era yagamba Amini nti otuwadde entefu abaamunno tugirye olw'okuwandika amawulire okwesalizinga obute. Are you going to give us the same freedom? Oli ogwotuwereddeko nti yatukiza ntukolaki. Netuwandiika. Gavumenti Kiggundu yali muvuka mutonga yakava mu America. Buli walaba essabo ayinza pikipiki n'alyosha. Oba abasamize basanyuka nnyo. Bamutta ne bamwokya. Olw'emityana. Gavumenti Kiggundu. Bamwokya baleka bamwokeza. Nga yokya amasabo. Ag'abantu. Ayidda ng'osobola okukwata ku ssabo ly'omuntu. Kasaliraba weriri Fwaza muto bw'ati. Yava mu America. Gavumenti Kiggundu ne bamutta. Waliwo muganda wa Damian Lubega yali mugagga nnyo. Bamutta mu 79 nga bakozesa sentinali ey'abajulizi bali. Nga ye ki ekimussa ate? Why? Buli mugagga bamunoonyangako bweru. Kakati I come to avoid expert. Never can. What do we learn from this? Mwanga yetta abasomi. Why? Abajuliza bali bayingira. Mwanga ndiye bwembatta abantu bajja kubibeeramu. Tebajja kugoberera Kristo. If these people have come to spread Christianity, bano mbasse
ate anaddamu bikola wano oba otiisiza abalaba ndiyingiddemu kozi ate yeretera ekizibu abantu bongere okukkiriza abazungu bajja ate bamuggyeko ye Gaddafi mwange enkuba gye bamukubamu ya Gaddafi bamukubanga Gaddafi yes anti Gaddafi ye bwamala okumuggyako sanctions naddira amafuta ge n'agawa buli omu nga yasinga okubeera ne ssente nyingi naye ye Obama yabuuza tibannange omusajja natanga buli mugagga natanga bantu zimuleka n'agenda tumuvunaana emisango misankozi n'ayingirawo bugagga bwo bwe bwamukolaki kati nemwange endagaano yakola ne Carl Peters yali ejja Buganda egitwale mu Germany but Britain could not lose yalina interest in Egypt na wano wonna nga whoever controls Social Nile can divert the water nebagamba nti nebamwekengera omulaba nti they almost went to war with Germany but they found out nebadde ekizinga kye Helgoland the Helgoland Treaty nebakiwa Germany ndoza Abangereza bakikubye mu Second World War kati eyo muwanga yalina Katikkiro Mukasa was a pagan ng'amugamba ti eddiini eng'enyi ye ku sente egiyitanga ddiini ng'enyi tiyategeera nti neemeze yagamba yaloza ejja kgenda lekeni other visas to go katusooke bano tubatte tulabe banaabeerawo koza ate bali abazungu bamutegekedde ejje erigenda omu ku bali mugyewo mwanga baprotekitinga abasomi that's the problem nti Amin yattanga abantu abo naye ngaabamuzannya baki balala era Museveni singa tebadde musajja mugezi naye tulya Museveni nga bamalidde banzita nga bamalidde okutta ate baleese teepu emuvuma saawa bbiri naye okimanyi nti nno abakuba Amin yali akwanika kalabba kyovalaba omulenzi oyo alina gweninako obujulizi nakano kakizunza lutwe nakobanabanyapologula bajja kusasula mu ssabo wali ogenze kalabba bajja kusasula n'abazzukulu basasule kubanga kigenda kutegeeza abawesitaana kyedogojeri okimanyi nti abakuba Amin teyandikkiriza na birala byonna yandigambye bugambi nti mwanguye bandigenza okutegeera nti siri eggwe naye nga kutta bantu oganize wampaako ku ssente omulenzi gwe kana akazunza olutwe kamba ku ssente kyovola Museveni amala kwetegereza nali njogolanko kasinga kumwakwata mu ngalo tekalivudde waawo baleka byabigo mwenda nekasanawo n'olutwe lwako abutegeteri my family mukazi wange kamutegeteri nze kantegetinga gwe kasajja gwe obusungu bwenkuyinako obusungu bwenkayinako akasuka kuba enyondo bakasumba bakakomyewo okujjako nga nze bangu kakati Amin kanume ekimiro nkikanyuge wali kuba kukisenge musaine kutiiri nga vampire mu kibiina kyabo oba akasajja ako nennakisu yako tekakumawo nkayolera tuli kasanga wabagambe baleme mukomyawo eitadda ne muhozi yamugobye ne muhozi yamugobye kawunya ennagisi kanuka omusagama kakati Amin natta gundi natta Ben Kiwanuka luomu we are told nti baatuula Kasemuobola ne batuula Amin ne Mariamu because of Amin's intelligence ebyokulwanyisa byaliyo kyokka nti byaliyo ebyokulwanyisa kuge nti abasajja abo bakolanga amakyalisitiki gundi kakati gwe ugambe nti abaana 400 nakiwandika ne mu kitabo nembaga nti omugenzi Archbishop Lwanga yaŋŋamba yakola ddiiro ne gavumenti against ekkoyi omuntu ow'amaanyi n'agiroopayo kolera acted by kidnapping abaana 400 olaba Catholic Church yaboogerako 400 baba containinga abaseminari aba entono enkulu babula koni kasa ekitegeera tiyekereza yegase ne gavumenti bajja ne babajja katubatwale naffe tubakolemu omulimu koni n'abatwala kubamazezi zibaddamu okulabe waffe yali akina esukulu fee yeyawonawo
ne muina ebyewa ngabe ofe abange bawonerawa ebuddu ni mulabika munene emmando za mwezikola byonu zinagamba kwa mutusi myako mwendo beba mutujirewo bejo buli cyaro ko yonna bakobe mugobi buli yone banka ya mugobi emmando ye musoka yo ni ayo emmando ye musoka yo ni ayo emmando ye musoka yo ni ayo yote lina buzibu ajja kuleta sente buli kwezi oyo mulenzi ajja kuzawo ebintu byange byayo ajja kubizawo ejo kuli mufumu kile dala mu nyuma kakati gundi amala okufa beni Kiwanuka kati Luumu bamuyita Kasimu Obula of gundi babizula yena mirembe anti abyajira mu train by then I think Tanzania Railways yatandika mu East Africa nga bebayina lero gondi wagonize nyingi aba Tanzania kakati bategera batanti bigenda bewalumu ekyo wali yakyogera because Luumu did not tell anybody but subsequent events nti look obotete yakulolifayinga Luumu bagamba basekansi bamugulemu oluguudo lw'ekizimbe byonna byagaana ate oyo yono okoosi yali Mosi era yemu kubasabirwa olukuŋŋaana lw'Mosi najja abeera Archbishop kati Janani Luumu abeera atya Archbishop Amini yamulonda okudda mu kifo kya gundi kya Luumu oli yali Bishop n'adduka okosi yali Bishop nadduka n'afuluma eggwanga gundi Silvana Suwani ne bamuteeka ku bwa Archbishop Silvana Suwani ajja bagyeko basse Luumu nga munubbi kakati you see Amini alina efficient intelligence ebintu byebireese 78 79 Amini alina okugenda kakati bazanye polobulemu gye bakola ni Mariamu ye atya nnyo Mariamu yali atya nnyo fiya nga byakoze ngonaani ku bantu nakana akazunza olutwe ne mulamu waako kubanga kamanyi n'obujolize bukusokola kalowooza mbu nja kufa mwosi basole Mariamu yatya nnyo olw'okuba yali assa abantu bangi ng'atidde nti bajja kubatta kakati Mariamu ye yalowooza kati abasajja bano nga mwanga abamalewo ati si bali abajja eyo meeting Mariamu yagamba bumbi tubatte Werubaga n'Owennamirembe Amini akaba amaziga banango Werubaga tabirimu bano babirimu bano abakristaayo Werubaga mumuleke olwo Amini alimu ak'obuntu yamanya nti ono ali innocent kakati kokutuma Kasimu Obula gende nateete olaba omusajja gundi akutwale wakainaali ekiro omugambe ekyatatambula kubanga gundi Mariamungu ayagala kumutta waliwo Juma Butabika bamutanga Juma Ali Mariamu Muzeyosa kapiteni Muzeyosa yajja Beni Kiwanuka mugundi mu Chembazi bajja bamugoba nayingira Chembazi ze niba musikayo yali squad ngono bwatuniamu Mariamu bweteekamu esabu tafiye mu gavumenti ne Mariamu kamansula nogisi kama fabadde tuniamu alinga yokaya bino ebinia chakadai akati Mariamu yafaanaganako n'ono ng'otunka naye nga yatabula gavumenti ya Amini n'okutta abantu kati Mariamu Luumu bamugamba bayita bannaddiini kuba kandi bamuganya okugenda wa Roma bamugambye yafekinga omusujja yasafariza acute malaria sijja kusobola kugenda Roma era olupapula lwa munno ne lugamba nti ekisujja kigalekainaali okutambula ne bajja Luumu bamujja mu banne Bishop be yalimu Amini yayita meeting y'abaligious leader why didn't Amini kill him obane bamulumba mu nyumba ne bamutire why did he call him before the religious leaders ono yawandiika ekitabu
omwoteza wokulaitula ngeza ndakyolizi amini confirmed nti kituufu akakatabo asiki wanainako kopi ekiwandiko ekyatisa luumu kati luumu meeting eggwa banne bagenda nakukyemisa ye bamusigazize nti gwe president akwetaaga zaali sawa nga 3 nga bamulanga nti afiiridde mu kabenje ezekiro nabagambye nti omusajja yategeka akabenje akali fake seruwo abaddewo alabika tafanga akyaliwo gwebanona mu traffic nabuzabuza abantu dokita eyagamba nti motoka musajja yekuba ku motoka yabadde akwata steering era omusajja bamutulaga ku TV nga yekulula bwati dureva nti omusajja badde w'amaanyi emotoka yekuludde badde njikuba ku kikomere kya Sheraton ne driver nene bampanga kakati noyo dokita eyakebera omulambo kwa Luumu naga nti kiki nti kabenje bwe bakebera omutwe gwe bakuzuulamu amasasi ng'abantu baguziikudde eri mukyuni confirmed ye gwe bayita akole force kintu onanye ku bantu ffenna alowooza tujja kufa nga bannyanja yekuba batunyamu batufuula ebitoli bye talowooza nti walirira kuffe baanyeddemu Amini yakkiriza Mariamungu atte Ssaabalabirizi yamulemerera bulemerezi owerubaga naye namukweka ekitegeeza Amini ye talina intention yakutta Luumu no ne Ben Kiwanuka yatalina Mariamungu yamulemerera nga faking ebintu Mariamungu yali mukambwe ye yamanya his knowledge simanya how far Mariamungu yasomawo Mariamungu yafiirawo ne Juma Ali ne mukinana mukinana nga mwena Kayira yatuwa amawulire nti mukube nti Mariamungu akomawo ti Mariamungu yakomyewo mu Kampala mutaka mu Uganda yagende n'emulago alabe bakazi be gye bali Mariamungu ne Juma Ali gwe bayitanga butabika butabika yali ku Old Kampala naye nga bw'otunulira ennyembuzi ze sasi nga tebazitunuulira nga alina embuzi nga zirundirawo mu kibuga gitunuulire bano abayaayi abazibba ogikwatako bakuzikanga watambula emirundi butabika nti yagenda butabika oyo butabika Juma Ali muzeeyo gondi muzeeyi Yosa kapiteni muzeeyi Yosa bebaali abatemu ba Mariamungu nga Namini abakola ki Mariamungu yakolanga ngani mu gavumenti kano Mariamungu brigadier Mariamungu yagende wayingalo byekinga yaliko Masaka nga yambala empale eno waggulu zina zabatabuliki nalaba ku Mariamungu Mariamungu omusajja yali ava Masaka nga atisse Kabindo namugamba yimirira sijja nayimirira nga muli nti lwayi ekiyimiridde muli tiasebo saakutegedde ono ngaali Masaka tuli watwatu yakwata ekitone namusalako amatu Katonda wange namugjako amatu yagasala omusajja n'atiiriika abali mu takisi bebamu ebigoyegoye musajja yagenda yina tawunzi yaddamu okuvuga emmotoka obulungi Mariamungu era kubafuufu abewaffe ekyutira yabasanga atisi nakisiba endabirwamu yonna omukazi olubuto naafiiramu ekiziiro niki kibagendereranga kyokolyabalanga n'empale nga eri waggulu eno ng'eyabatabuli Mariamungu nemulaba nnyo ewaffe ng'agobera nnyo Masaka kyobala Nasulu si yatta wa Lugembe naye yasanga Lugembe amaze omutta neyeripika ku mulambo jipu eyatambuza omulambo gwa Lugembe mu Kampala manya mu Masaka ng'abantu ba Masaka basanyuse nnyo okutta wa Lugembe nga kiki basanyuse anti baaga nti Olugembe yali yamu Muteesa Oluge n'ayogera emmundu era yali yadduka mu Gomesa alaga Tanzania ne bamukwata kati Nasulu n'agyebambako si ye yatta yasanga basedda naye ng'abantu ba Masaka masanyufu kabamutte kabakole ki naye bamutta ye ng'akoze eki wa Lugembe oba kuwolera bamujja buwe nomuga nti akolagana n'abayeekera nebamutwala ekasijjagirwa mu barracks kati omusajja yali akubiddwa loketi ow'amagye yava mu barracks nakitala nasalako wa Lugembe ki
obusolo n'abuteeka mu kamwa vuta siga n'amwabya olubuto lwonna. ng'omusajja yafa bubi. yamutanga basokoozi. nga olw'okuba nti yakubiddwa naga nti mwe muleeta abayeekera. kati bo tebalina mateeka gabafuga. Amini awo ensi yali emulemeredde. nga bajaasi bakola byabwe. ensi emulemeredde. n'Amini baayagala omuwamba. mu safarisi yali amuwamba. n'amutega akabenje. kibula yafa awenyera. Charles Salube yali amugyewo. ngayagala kuwamba Amini. yali amumaze. Charles Salube. Kati n'amugamba nti waaye kanziye tukole endagaano okulekera abaana bange. Ani agamba? Amini. Nti nkulekera abaana bange. N'amugamba wosijja kujjayo ne tusinkane wano. Charles Salube n'avuga. Kozi Amini abasajja baabaine ne batta Charles Salube mukulu. N'Amini yali ku bunkenke. Tiyali seefu. Abo n'abameje gino gundi yali abagyewo wano baali Soto. Kumawona kuli Olympics. Yes. Abajaasi bonna abalungi yali abejjeeko ng'atya kumuwamba. Anti bano okwata tiruumu one omusajja yamukolako ekiwandiiko n'akiwandiika. The man is still alive. eyakiwandiika ng'amwebaza emmundu. nti oba takunze abantu bajjeko Amini. Anange kale mukulu Tamale tweyanziza nnyo history wa kakati awo kyova olaba nti enkola ey'okugjako gavumenti neggirwaniramu ereeta obuzibu. Amini n'okwandestimating omuntu. Amini abazungu bagamba obote nti mugobe mu magye izibulutu. Amini agamba nti ono yatasobola kuwamba gavumenti bwe yajja mu magye abazungu bakenera